Mbasu nukubanta ze wanga eliara shubari ritajja kulonza lonza Ukoze sa evyo kwenze vikuwe sa manya ganyu kiria singa Bana agenda mbasu nukulaba nga cheta agisa yoke denera Vladimir Putin agambia nti tetugenda kulonza lonza kubiko zesta from a military technical point of view Putin ingayogira abadagala kiri mkuto kuyitiwa Russia One TV No mkuto kuyitiwa Ria News Agency Mikuto ja gwanga kuyitiwa Russia abadagala Russia One na Ria News Agency Putin na ajigumiza na gamba From a military technical point of view We are of course ready Agami eti nga njogera nga nsinzira kusaidi ya maje A military technical point of view Engeje tunamamu ya bintu tuli ready Ready ukula chia tuliza kuze sabi ya kwenye sabi kwenye sabi kwenye sabi kwenye sabi kwenye sabi kwenye sabi kwenye Na agamba Nte kwangale Amerika lichi manji burunji Nte sengali tuka kasira nili deploying aba sirikali Munda mkwangali ya Russia Abasirikali ba Amerika ne bajja kutaka lya Russia. Oba ne bagenda munda mu Ukraine. Agamye nti ekyo ejja kubeera intervention era kye tusobola okukola bakimanye. Agamye nti mu nkolagana yaffe n'eggwanga lya Russia. Enkolagana yaffe Russia n'eggwanga lya Amerika. Ba enough specialist webali abasobola okubula Amerika waweyi n'okoma bakimanyi bulungi. Bamanyiki kitwinzo kusinzira okwata ku nuclear abamerika bakimanyi Putin agambye tetusijja kukidda munnyo abamerika bakimanyi ku nkolagana ya fenabo bamanyi we bayina okukoma era bamanyi dilo tusobola okukozesa nuclear waffe ne tetulina nsonga etwanguya in fact mu lutalo nga buli lutambudde so far tetulina nsonga ine tukubya nuclear naye bakimanyi oba nakurosinga red line bali yaweya omanyi bulijjo ntirubaga mate gwanga ya amerika ne wankubadde baddenga likwata ebyokulwanyisa ne babiwe gwanga eritibwa ukraine babaddenga bamugamba nti why ukraine jira popokuba tokuba nnyo wala mu Russia tokuba nnyo wala mpola werwana kweno gye yakulumba naye eri munda mu Russia wala tokola ki amerika nga agamba bani Putin agamye nti aba amerika bakimanyi enkolagana yaffe nabo bakimanyi ekiyinza tuwaliriza okuba nuclear kati ndoza mutegedde amerika lwaki buli ekintu akikwatirira bufalansa yagambye atuliriza yagambye amerika tukwata abasirikale tubatwale ku ground tugende balwane amerika namugamba ntayi sibirimu bobo ogenda ojja genda weka kubanga bakimanyi Putin yagambye abo bakimanyi agambye nti nga bo tuliza abalasha bakimanyi bulungi nnyo polisi zizaabwe ebyo byebakkiririzaamu ebiyinza okubawaliriza okugenda maaso n'okuba nti bakozesa nuclear kyokka n'agamba nti yadde nga si beetegefu kukozesa nuclear exist in order to use them ebyokulwanyisa bibeerawo nga byakozesebwa temulowooza nti nuclear gwe tulina decoration weapons exist in order to use them oba nuclear oba si nuclear ebyokulwanyisa bibeerawo nga byakozesebwa kati mukitegeere nti tusobola obikozesa aga nti singa Russia ebeera threatened amerika ekimanyi basobola okukwata ku byokulwanyisa ebyo mukono gwaffe atuliriza lfm ensonga eri gye mugambye nti amerika bambi ye nga bwakimanyi era nga putin bwakyogedde bulijjo asiba agamba nti bannange temugira oyo omurussia yadde nga yakola efujjo naye temumunyiiza nnyo omukwate empola kubanga bo bakimanyi omukwate empola bambi mumukwate empola ebyaddala kubanga kye basobola okukola tukimanyi bulungi nnyo ekyenkaniddawo Vladimir Putin atuliriza abagenzi maso n'okuba nti ayogeddeko nateera eri eggwanga eritibwa erya Russia era jjukira nti obubaka bwono tubukoma 10 munda mu ggwanga erya Russia bukatinga cross bugenda maso n'okuba nti atuliriza bubuka boundaries ez'eggwanga eritibwa Russia bwayogedde atuliriza ku byokulwanyisa ebikozesa amaanyi ga nuclear again Vladimirovich Putin erasha atuliriza tewali ketalo konna kaliyawo kubanga bagenda okulonda ennaku z'omwezi nga 17 ekitegeeza nti tugenda kubeera lwa sande in fact katuzuuke wano kansooke nkulaga ekigenda okubeera
enso kenkulage abalashi bagenda kuba nti balonda ku sande bakira akabokisi na yetu waliwo bugumulio nalilaga nti eriyo okulonda oba waliwo ekintu kyonna oba waliwo akeeterekerero oba waliwo abagamba nti kuluno Kyagulanyi amumaze kuluno te wali yadde mbera era bikukuba nti erino mu munda mu ggwanga ebintu byebikukuba nga bya bulijjo bagenda kulonda naye tewaliwo expectation yonna eryawo naku z'omwezi nga 15 kitegeeza nti bagenda kutandika lunaku lugenda kuba lwa kutaano in fact batandika lwa kutaano olw'omukaaga n'olunaku lugenda kubeera lwa sande nga bagenda maaso n'okulabika nti balonda abarasia bagezaako okusalawo oba nga Vladimirovich Putin bamwongere ekisanja oba nedda simanyi gwawuliriza pal fm ekulera omuntu wa bulijjo at least oludde ng'ogoberera Vladimir wona olowooza kyojja kumpeereza akamesejji ombuulire Vladimir Putin bamwongere akalulu obagira avewo ensagi tadde nnyo ku bunkenke olaba otya asigalewo nga abacekinga kaakati wulira buli wabeerawo ensaati ebeera ku bunkenke buli kaseera awoza nukiriya yeetuluddwa abasajja abalalu ab'ekibuli bano ba Dmitry Medvedev basajja Shoigu basajja batuliriza b'omutawana Gerasimov bonna bali awo bamwetulude kaakati ye kabwejungira Vladimir Putin temulaba ng'ensagi teeka nnyo ku bunkenke ensagi teeka ku bunkenke raga ensawa ginaze nja kuba omuntu mugeze musale bono nja kuba omuntu nukiriya byokwensatuliza ebikuba ewala biina zi satan zimizerwe enkambwe zonna zirina n'olwekyo mubadde mulaba mutya lwaki tavaawo n'awummulamu si neebanga teyina bunkenke naye ate kusaidi endero osobola okugamba nti oba asigalewo Vladimir Putin gwate amerika teyandirinnya abantu ku mutwe kubanga super power singa lowooza kaseera nga tewali Russia lowooza kaseera nga tewali Russia nga tewali Vladimir Putin no amerika teyandirinnya abantu ku mutwe naye kibandi kubye buli gwe beetaaga okkuba kibandi kikyo Bashar al-Assad Venezuela Nicolas Maduro Venezuela Iran North Korea Bachina twala tugende bakulembeze ba Africa batakirizeganya na America oluvannyuma lwa Mungu bano bandi badde wa nga Putin gubatwalanga the great defender kale mbeera tuliriza ya kulonda munda mu ggwanga eritibwa erya Russia simanyi singa gwobadde mulonzi wandibadde ogamba kasajja kasigalewo oba kaveewo Vladimir Putin kakati nyagira okutegeeza nti akalulu mwali Vladimir Putin batandika okulonda kunaku lugenda kubeera lwakuta Nikolai Karitonov komunisiti mwali oyo mukomunisiti Vladimir Putin talina kibiina independent omulala bamuyita Leonid Strutsky ekibiina ekiyitibwa LDPR mwasinzi tokuleka nti avuganya makalukano Vladislav Davankov atuliriza New Peoples ekibiina kyebayita New People munda mu ggwanga erya Russia atuliriza naye mwali incumbent ye Vladimir Putin mbagambye ono talina kibiina mwajjidde independent yakowa ebibiina bagenda kulabika nti atuliriza balonda otegedde na kulugenda kubeera lwakutaano Vladislav Davankov myaka 40 deputy chairman of the state duma yamyuka kakati ono muyite Tomas Tayebwa Oweri yamyuka speaker oba mukulembeze wa palamenti yeggwanga eryo incumbent president Vladimir Putin yali kusaba minisita yeggwanga erya akalulu mwali nnyo kakati ono gubayita Leonid Strutsky myaka 56 egy'obukulu ye mukulembeze w'ekibiina ekiyitibwa Liberal Democratic Party of Russia mwali ate ng'era memba mu palamenti yeggwanga erya Russia eyitibwa Duma Nicolas Karitonov myaka 75 egy'obukulu ne memba mu palamenti owa akiikira ekitundu ekiyitibwa Krasnodar Krai era abadde mmemba mu palamenti yeggwanga eryo okuva mwaka ogw'olukumalonda mw'93 apako kruso onaku lwaleero kati mu bufunzi ba kandidati bali bana mu kalulu k'eggwanga erya Russia ye Nikolai Karitonov myaka 75 Leonid Strutsky myaka 56 egy'obukulu nemubeeramu Vladimirovich Putin myaka 71 egy'obukulu kosa ono gwe bayita Vladislav Davankov myaka 40 abatunuulira akalulu k'e Russia bagamba nti byonna ebigenze maaso n'okuba nti bikoleddwa kubadde genda maaso n'okuba nti basunsulamu bakyaliire
bachari beboka ndi bebagenzi masono kubanti balekeddwa wakati mu kalulu bakandidate abawera ko sigamo kubanti ono yabasuula bali bakandidate atuliriza abawera ko basuuliwe bali wakati mu kalulu kano nti omukulu tarabiddwa ku yadenga nti akube kampeni anonya kalulu nti oba wabadde kampeni zirabiddwa ko mu kibuga St. Petersburg nti Vladimir Putin agenda mu kalulu tebereza ngabo osobola okukiraba munda mu ggwanga lya America osobola okukiraba ekambula Kyagulanyi nga ayugumiza Masaka mutadde ku ttaka okitegeera nolengera abaana ba NRM eri wansi oho imanga babugiriza jeno yori kaguta Museveni nga ukagamba nti mundu gyoraba yakalulu munda mu ggwanga lya Russia akalulu tekagenda kubulwa kutano naye tetumulabyeko omukulu yadde omulundi ogumu n'akatono nti alimu kampeini nti akubyera alirimu abantu emitwalo mukaaga ewa ebyaki ebyo naawe tetumulabyeko Vladimir Putin okwogera okutonotono kwokubaddewo abadde ngaayogera ku nsonga za Russia ni infact ne mukaseera akakalulu kanga kano nga bagenda okuwa ebigambo byayogedde onaku olwajjo ngaayogera n'omukutu ogwetibwa Rurai kubayita Ruya babadde nga ayogera ku n'okwogera nga basemberedde akalulu munda mu ggwanga lya Russia abadde tayogera ku kalulu talina budde ayinga yakamala edda tayogera ku kalulu Vladimir Putin tali kuba nti akubama vi kutaka banansi mu mpenti oba basuubiza kino no awuta yerevu yagivaako esaba obululu tagiriiko Vladimir Putin VVP eyorevu esaba obululu okudda mu kubeegayirira ate simanya ngenda bakolera ki uyavaawo naawe taliwo tarabiddwako mulaale nti ali mu driver agenda akawenja wa oba yesiga kinze naawe naye nga balondona kwatuliza lugenda kubeera lwakutaano paka olunaku lwa Sunday kitegeeza nti katandika lwakutaano bakakube ku lwomukaaga paka ku Sunday tulinde alizaati zigenda kubeera zitya Putin yakoma ku myaka 7 mu egy'obukulu ebiruwo biraga nti kano ka gwadda buli kimu kyaggwadda oyo mulabe nti mukulembeza omulondo w'eggwanga lya Russia naye tomanya munnange you never know bagenda kulonda kakati nga bagenda okulonda kankubulire byayogedde ayogedde ku kalulu abadde ayogerako eri abamawulire in fact tebabadde bamawulire eri ensi y'eggwanga erya Russia tayogedde atuuliriza ku kalulu ayogedde ku byakozesa by'amaanyi ga nuclear.